Olunaku olwaleero nkuleeteire chefu anti emmere neesinga ngayita abantu niwojja kumukulumizira ku mmere tosobola munanga ate kusanuka bw'ovaayo nga endala eri kuluma. Chef Kalungi Godfrey Emmanuel ba Emma mwena mbalamwisa batumiire kabisizaawo ajaba nga tukobera butya bwatambuza omulimu gwe agukuuma atya agukumira atya ku mulembe oba ku mutindo omuntu yaba nga yegomba okulya munange ku mmere ye gyaba nga afumbye. Sebo nkwaniriza ku Baba TV. Science okubeera wamu nammwe, science okubeera ku Baba TV. Amanya ngera bwagogedde bampita Kalungi Godfrey Emma. Ndi mufumbi aludde mu kufumba akaseera akawanvu kumali okutuukira ddala emyaka 10 n'okuweyongerayo. Mbaniriza ku Mambo Halal Restaurant. Restaurant ekyasinze okufumba emmere empoomu mu Uganda. Okutwaliza awamu nze ndi musanyufu obbaniriza wano era Mukama abaleese wano abaleese n'ekiranga ekisingako. Naye kifula ow'enjawulo ku bafumbi abali mu Uganda wano? Nze ekinfuula ow'enjawulo mu bafumbi bonna ti nze ngoberera nnyo recipes ate ndi so creative of my own recipes. Ndi consistent ti ekintu wemba nkifumbye leero oba okiridde leero kyogenda okulya ebbanga lyonna. Ate n'ekirala ekinfuula ow'enjawulo mu bafumbi bonna ndi musajja muyivu. Njagala nnyo okutambulira, njagala nnyo restaurant ng'ekola mu magoba nga seesanyusa nzeka nti nfunye akasaala at the end of the month naye nti ne Mukama wange asanyuse. Kyekinfuula ow'enjawulo. Wano mu Uganda okuba nti bakasitoma bayiwe babeera on and off nti olwaleero ayinza okujja ne wayita ebbanga ne yeesonyiwa restaurant eyo. Gwe ki ekifudde restaurant ya Mambo kuba nti yo ekuuma bakasitoma baayo? Ekisooka mu byonna nga we nayogedde okusooka consistency. Bw'oba ng'oli consistent ekifuula Mambo nti ya njawulo etambulira ku recipe yaayo gye yazimbwa emyaka ena emabega. Emmere yaffe tekyuka, esigala yeemu kasitoma yagiryako n'agenda e USA asigala y'omu, asigala agiyayanira ng'akomyewo e Uganda emyaka 5 eriyise. So how do you keep that food sweet and appetizing ku muntu ali ebweru nagamba nti sisobola kuva ku Mambo restaurant oba sisobola kuva ku mmere Kalungi nga ye gyafumba? Okusookera ddala tukozesa ingredients eziva mu butale bwaffe. Tetugamba olinga na spices ebirungo. Tugoberera basic recipes, tugoberera spices entuufu, tetumala gagula. Ekyo kyawula nnyo emmere ebiseera ebisinga. N'osanga oli agenze mu Owino n'agula buli spice gy'asanga. N'osanga emmere eyisemu buli kirungo ky'ayagala naye nga test teriimu. So ffe tubeesingira ku spices entono ne tujjamu kye twagala. Kati omuntu afumba olowooza birungo ki byasobola oteeka mu nkoko eyo ketugeze nti afumba agisiise ng'enva ez'okuliira ku ttooke? Agifumba atya nerabika okuba nti ekomyawo kasitoma naba nga enkoko ye waaba ayagala okulya enkoko yokka ajja ku Mambo oba bw'aba ayagala okulya enkoko agenda wa Chef Kalungi? Agifumba atya? Basically nga Mambo kitifuula banjawulo tuli 99% natural food, no additives. Natural food nti wetugamba boil eba boil, nothing like kwata muro iko otekemu, kwata mwakanzaali gundi otekemu, no. Akatungulu mwekali, enyanya zo zibeeramu, of course no munyo, those are the basics. Naye nti bino bulungo buno tetuteekamu. Kati bino byofumba wabisomerera era wembuuza nti obisomera wa?
nabisomerera nasomera ku IMCA ewandegeya in 2006 when afulumira 2006 nakuze kati waliyo abafumbi bangi betulina mu ggwanga lyattu Uganda naye nga balemererwa okukuuma omutindo ogwo gwoyogeddeko nti olunaku olwaleero ajja fumbeeko kewoome enkyafumbe ategaane leero omunnyugukaawe enkyagugaane oba amagezi ki ekigaanye olowooza? Ekisinga okuleeta ebyo byonna obutagoberera. Singa omufumbi yenna agoberera recipe nga bw'erina okubeera, katugambe endagiriro y'okufumba, katugambe boiled chicken, oba bagambye katungulu kamu, lwaki oba oteekamu 10? Ekisooka oba ogenda kutta testi y'emmere, ogenda kugenda extra expenses zeotandigenze n'osanga nga restaurant olaba mujjudde naye nga temuli sente zaamu. Kati ate omuntu ali ewaka olw'ensonga nti tetufudde nnyo ku restaurant yokka we tuba twogera ku kufumba tuleetamu n'abantu abali ewaka nti maama ali ewaka ayagala afumbeko bulungi nnyo nga bwe bwofumba naye teyabisomerera wabula agenda bugenzi mu katale n'agula ebirungo bawa ku magezi newankubadde tebagenze ku masomero bo bafumbye batya emmere okuwoomera abagenyi baabwe bakyaza okuwoomera kifamire yaabwe omusajja aleme genda ateekwa Sandra kulyayo mmere kuba Sandra afumba bulungi. Bo abali ewaka abakyala abafumbo n'abatali bafumbo bakumye batya omutindo gw'emmere guno okulaba nti bakuuma abantu be babeera nabo ewaka nga beetaaga nga bayaayaanira emmere yaabwe nga bayaayaana okulya ku mmere yaabwe? Ekyenjawulo omuntu kyeyandibadde akola oba kyeyandibadde ase ng'omukyalo ow'ewaka oba omuntu yenna ayiga okufumba, mbakubiriza okuba creative. Cooking is an art. Olina okubeera creative at any time. Abasinga ku ffe tubeera ku data, obeera ku smartphone naye nga tomanyi mugaso gwayo, okanya kulaba katuuni. Genda osachinge nfumbye enta stew yange neewooma obulungi. Kangende ndabe ku Chef Kalungi Godfrey ku YouTube afumba atya emmere ye, kandabe ku Gundi afumba atya emmere ye. You compare. Ebiseera ebisinga abantu abasinga osanga oli akola kino akola kino. Waliwo ka trick kamu akakyalemya abantu nti bw'aba afumbye emmere tamalaga testinga ya malagala enyiridde kangisavinge ate waba tajirya kati waliyo bannafu abafumba akantu kali naye nga takalya naye nga kafumba bulungi. Kiri advisable bw'oba gwe tosobodde yita omwana akulya okumpi. Naye tekiwoomera matamaani. Kituufu naye at least w'oyitako omuntu omu asobola kutestinga waaye akannyo kabuzeemu oba keeko. Kirowoozo ekigamba nti mu bintu byonna koosi nnyingi eziri ku nsi kuno waliyo engineering, waliyo okola obusomesa, waliyo ebyamawulire nga bino byendimu, waliyo obusawo, but of all these courses you only thought about being a chef. Ojjawo ekirowoozo kino? Ekirowoozo ekyokubeera chefu nayina muganda wange bamuyita Aaron Paul ali Dubai sawa zino. Yankaka, in fact yankaka. I don't know I can say it. Yakuteekamu ekirowoozo. Yanteekamu ekirowoozo ekyo. By then when alinga nkyali mu senior 5 yakinteekamu nnyo nga mpulira nange neegomba okutuuka nga ye waali. Yali afumba. Yali ku Good African Coffee by then. Weyanteekera awo nange ne mba nga nsomera eyo mpola mpola nga bwenkola akakoosi kange nga bwenkola. Nagenda okulaba nga ate nkyagadde. We nakyagala ennyo paka olwaleero luno. Sejjusa. I'm very happy. Era nebaza Mukama eyantuusa. Kati bonna awasa omukyala atamanyi kufumba ogenda mukola otya? Mazima gennyini ndi mufumba akaseera kano wadde siri wampeta. Mukyala wo naye yasoma? Mukyala wange teyasoma bya kufumba naye nga mulungi.
afumba bulungi bambi nawe n'osiima nange ng'ate teyabisoma naye gwe naye era wabaawo asingako tomusinga kufumba mazima gennyini musinga naye amanyi ofumba omukyala tula mu kamera omutumireko oyogere n'erinnya ly'omwebaza okufumba bannange Hanan Latifa wonna wooli munnange weebala okufumba ekimere nsiima si complaining-angako nsiima Mungu akuwa ebyosinga okwagala Latifa woba obaire weesunze kalungi akobye nti alina omukyala ayidde okufumba kale yo waire oba oyidde okufumba yasiiba Latifa kale kati nga tuvudde ku Latifa tulina ebintu bingi bagamba nti okufumba kiva ku mutima kuba mukwano bwoba n'omukwano you love what you're going to cook then nemmere gy'ogenda ofumba egenda vaayo era ebiseera ebisinga tulaba nga abantu bangi bafumba bayimba obuyimba nti bwafumba bw'olaba omukyala ayimbiriza akayimba ngendo bwafumba omanya omukwano alina mungi is it true that mu kufumba mulina okubeeramu omukwano nti olina okubeera ne love that love you have will also make you okugyayo emmere gy'oyagala bulungi kituufu omuntu yenna omufumbi buli w'oyingira ekiyungu ng'oli gurume tofulumya the best meal ebirowoozo biba bibbiddwa accident nyinza eziyinza okubeerawo naye buli w'obeera jolly ng'oli happy trust me nekyogenda ofulumya kiba perfect katugeze nyinza okuva ewaka ewange nga nina ebizibu byange naye ebizibu ebyo mbyeyambulira eri nga naakayingira olutuuka ku mambo it's time for business whoever I find mba n'okusmilinga naye that's why it is called hospitality is about happiness mba njagala customer gwe nsanga mukubo bannange you're most welcome to mambo you're most welcome to mambo newe mba nfumba wali emmere gye nfumba tambula eri bulungi kati olinga ategeeza nti bino bye tuzze tuwulira nti emmere leero ekaayemu omunnyu leero banaye kyayi ngaayo kya nnyo leero yafumbye ayomba is it true kituufu ekyo kyo sikiwakanya omugye mukyegendereza ennyo omuntu yenna afumba emmere ng'ayomba tebifuluma nga biri perfect tebifuluma walina okubeerawo ekizibu omunnyo lusi guba gususseemu taba muntu yekka abeeramu n'ebimusumbuwa abeera n'ebirowoozo bingi in that incidence katugeze nti mbadde ndi naawe tuyomba oba nvudde waka n'ebinkyankalanyiza renta nkyankalanyiza tuusaano nfumba neerabidde n'ensulamu omunnyo mirundi ebiri excess salt mu mmere kasitoma ngenda mutwalira ayombe tuveeko okufumba katono nga tonayingira mulimu gwa kufumba olina mulimu ki gwasookerako okukola bwenga gwe omuntu wasookerawo awo okunyonyola kungi sina mulimu gwesikoze amazima nasookera mu kusamba kyalaani nali mutunzi w'ekyalaani emyaka when I from P6 from P6 muzeyi wange yalina ekyalaani ewaka nga nze kwenjigira nensamba ekyalaani or even my senior for vacation nasamba ekyalaani for one good year nazimbako sijja kuwakana ekyo sijja kikweka nakolako mu katale nga ntunda engoye that was my O level during holidays ogenda noyiribya as you know abavubuka okuyiza kuyiribya nga munafu ono katumba oye omuyiribye noyiribya nembeerakaawo omulimu ogwasinga okuntwalira nnyo obudde mu biseera byange from P3 up to senior 4 nali musajja wange nga njagala nnyo martial arts nayagala nnyo martial arts. Was it your dream? It was my dream. What happened to that dream? Bingi afuna challenges nyingi nti saasobola kutuuka mu nsi ze nali njagala kyammalamu nnyo amaanyi nti nga nze nateekamu obudde naye saafuna kye nayagala ate we nayingira mu kino ekyokufumba ate sintambuddeko amawanga olw'okufumba.
aha kufumba kale otambudde amawanga olw'okufumba abavubuka bangi abali wano mu Uganda abali ebulde n'ebwera naye balaba nti ekintu eky'okufumba kiringa kintu ky'abakazi oba ky'abakazi nnyo gwe oba wamagezi ki okulaba nti osika omuvubuka ono atalina mulimo oba ali ku ssomero nga n'ekyokusoma takimanyi asome ki yeebuuza asome ki omwamagezi ki ku kintu ekyokuba nti yeegatta ku kufumba abeere chef somewhere amagezi gempa omuvubuka yenna yonna gy'ali tanyoomanga ekigambo omufumbi kale kanjogere mu lulimi olufuutifuuti si buli ayambadde ettaawo lino aba mufumbi ge mazima bangi abajambadde n'atabakyali kiva mu mutima ng'akyetaddemu bweteesi kiva mu mutima gw'omuntu okufuuka kyali amagezi gempa omuvubuka yenna woba ng'olina kyeweewulira nti gwe kyosobola go with that tebakukaka kijje ku mutima gwe anyway katuyimbemu konna akazizaziyone tuve ngenza ogwa mukwano ogenda gwa mukwano nani ne kajuisi kali bwe kati suubiza munnange tolidira kuva wendi nate ti baby kwe ova wendi sigala mu bulumi bwoka kamaziganganka ekyejo kyenjinze kekali tovanga wendi my baby yegwasanira tulekeraawo kubanga kirabika awe walina okukolaawo amaloboozi olina lwaki tewayimba tugendako mawumbulire lwaki tewayimba kuba eddoboozi ndiwulidde kyefu kalungi mumuwulire engeri gyabaira atambuza mu bizinesi de engeri gyagema mu bakozi baine abagema atawa abaniize kikyakola akobya ati tamadi mu kanwa ate osobola okuba nga munatoyiza bigambo eri abo bokolagana nabo kiba kikulu ino okugemagana n'abantu bokola nabo ku bizinesi oba ku mulimu eyo gyokolera musobola okutambuza bulungi omulimu ogwo munange nti bw'onaasanisa bosi wo wena akasente gaidaba maybe nga keeyongera mu maiso awo mukayire kano mukagwangana nje mukuumulamuko okali ku Baba TV program yigira ku mumanyi sukayo mukagwa mukuumulamuko ko kali mu program yigira ku bumanyi ninze Sandra Nabagala wano ku Baba TV ngonako olwaleero nga bwe nakukobye nti munange nalese mufumbi wa kimere ate ekimere nekisinga kugaita bantu buli muntu ayenda okuba neisano ayina kuba nga ate amaze kulya kusanisa ku mabunda era kitutwala ku mirimu yona yona gye tuba kuboneka nti ate muna tufuna akasente ako okwetusaaku emere gye twenda aba KFC baliyo eri aba Cafe Javas olwaleero tuli wano ku mambo ulikitegeera n'abafumba ekimere wakobota hambaye nakamala okuno kajusi kaiwe kalungi ino ni wakenzo idaba nga ate oketisaku kajjo wama chef kalungi atukobere butya bwa maintaining business ye maintaining otya how do you maintain the cleanliness how do you maintain your business mambo tuji maintaining anti tutambulira ku clients demand hygiene twagala okutambulira ffenna wamu ng'era we tuva ewaka nga tuzza okukola wenva ewange nga nze nantukula wensuubira ne mamba etukule so that's how you maintain it ate ku dress code kuba tulabye nti naddala ba service providers bammwe ba waitresses abakyala kati nga gwe chef oyinza okuba nga okimanyiiko kyamaki ekiri mu kuba nti abakyala bano bambala obuntu obumpi nga baweereza mu restaurants hotels nkirabye nnyo ekitufuula ab'enjawulo nga mambo tuli restaurant ya ddiini 99 let me say 100+% tuli halal era n'ennyambala yaffe dress code yaffe eddiini tugiwa ekitiibwa kyoba olaba abaana abali mu service abaana abawala bambala fuli wawo bajja basanga bambadde ne sharia kale oyinza okuba nga tewakisookera wano ku mambo ng'olina nje wasookera okukola golowooza kyama ki ekyaliyo eyo kusikiriza abakasitoma akola ki ekyama ekiri okusikiriza abakasitoma
nti bwe naalaba ku ntumbo ya Sandra ngenkyankomawo exactly ate emmere bwe naaba tewoomi wabeerawo point of attraction always emmere eyinza obutakuwoomera naye kibebi nekikwa-attractinga tuveeyo mubabebi kati tutunulidde nti mwina outside not catering emmere eyo gye batambuza ku border ku deliveries ezo deliveries zino muzimaintaininga mutya ne mulaba nti temukoze losses kuba oluusi ojja kubira omuntu agambe nti ndeetera wano nosanga ng'oluusi avuddewo. How do you maintain these losses? Ekisookera ddala clientele base yaffe eri ku deliveries ate tuli fast in deliveries nti emmere oli waaba agyetaaze eddakiika 10 aba agifunye and we follow up the database nti omuntu bw'ati akukubidde essimu ali Kamoocha assuming ali Kamoocha njagalayo emmere definitely dakiika 10 aba agifuna so dakiika 10 aba agifunye kale ngenda balinda so what is good about your job as a chef kirungi kyekiguliko nti n'omwana ali ku Baba TV ayagala oluusi okubeera nga kalungi yandigenze n'asoma omulimu guno. What is good about this job? Ekisookera ddala being a chef okwambala ettaawo lino erya white oba black si kyangu kyakukolerera ate bw'omala dikolerera ebisigadde byekola byokka omusaala tusasulwa bulungi in fact we are the fourth highly paid professionals in the whole world. Wow. Yeah. That is good. So omuntu yenna azalawa gundi eno abamu kuffe tusinga ne ba minister oku earninga assuming head chef wa Sheraton afuna sente meka afuna like 36M a month kati gwe n'omusinga kaawo mukama waba yagadde nikulengeza mu nsawo yo kati tulabye nti bachefu abasinga bakwanya abakyala b'abandi nti Sandra zze gy'oli kalungi ayagala ayiga okufumba ayagala okuyiga okufumba kino ekintu mukirwanyisiza kitya okubanga mukijja mu business kubanga ebiseera ebisinga kyonoona business nti omukyala wabazze omuyigiriza okufumba ate ne mukyusa ebirowoozo ne mudda mu birala bwe nga chef kalungi abantu bano bawa magezi ki bachefu ab'enjawulo abalina omuzenga guno bawa magezi ki n'abakyala abajja gye muli okuyiga okufumba ate nabo ne bakkiriza ebigambo byammwe ng'ate bakazi b'abantu mubabawabya mulisi ogwa tukyeta kubababya mubababya mwabasobola ku mulamwa mumale mwava ku mulamwa ate mwayira mu bibindi. Magezi ge nandibadde mpa omuvubuka yenna oba omuntu yenna intending let me say anyone trying to do that ave mu mbeera eyo focus ku kyakutwala kola sente oyigirize okole ekyakutwala ojja funa clientele base ojja funa follow up esingako okusingawo n'avaawo okwanye mukamusajja bakukubye oba okoze erinnya ebbi from nowhere you get a follow up bakunoonya bakukubye whatever may happen to you wow, someone's property is someone's property ne bw'okola otya asigala akulondoola in case you fall a victim. So nganze Kalungi Godfrey ndi so happy and lucky tekintuukangako kuba sikikola tambulira mitendera emituufu nti wemba ngenze business is business. And you have your property at home? I have my property at home. Oluyimba olwo tukyali mu kooti olw'oluyimba olwo property abakyala property nawe yogedde property eba property yange okizeemu eba property yange police terija kunona. Buti Kalungi, what is your best moment at work? My best moments at work okulaba nti emmere efuluma ate teri ekomawo okulaba nti esawani ekomyewo nga nkalu kimpa essanyu ate bwendekako okwo waliyo nange okubanga ompadde nnyingi nenzikuta nnyo ninga nsige nasobola gimalako kikunyiiza? Kinyiiza. Lwaki? Kinyiiza lwa nsonga wemba sizze okuwulira nti oba okkuse
okolowooza tebyawoomye muli mpulira nga kinyiga mba manyi oba tebyawoomye ate mba njagala ne manyi oba emmere ewoomye ate emmere bwewoome nnyo nti okuta mangu nakyo obadde okimanyi ekyo kyo nkimanyi kimanyi so whether those worst moments zogamba bannaayi bino weebiti tebibaawo oba kiki ekyo kyakutuukako oko naddala ng'oli mufumbire eyo ofumba oba mukuweereza oba bwokolagana nabo nogamba bannaayi kino my worst moment when ali e Tanzania when ali mu training bampa okusala obutungulu kilo 8 nakaaba amazigo olunaku lwonna that was too much bakukabya amaaso nakwata nenyingira ne mu cold room naye nga mpulira bukyambalagala. Was it a punishment or it was a training though? Nga omuntu onaava somewhere ogenze wakole baagala kugezesa. Are you patient enough? Can you handle if you're given some task? So nabo kye baayagala okunkola. Nawe ekyo n'okiyitako? Nenkiyitako. Nasala kilo zaabwe 8 nensigala nga kwendi ku shift. Kati gwe wasobola okiyitako naye wali omuvubuka ali eyo atasobola kugumiikiriza kintu ng'ekyo. Omuwa amagezi kinti ayise mu kusoomoozebwa okwo ng'okwo bwe kutyo ng'agenze funa mulimo ne bamutandisa n'ekintu ekikaluba. Omuwa amagezi ki? Magezi genyinza omuwa kuguma kubanga tekigenda kubeerawo lubeerera kyakaseera waliwo n'abantu abamu wengenda wena traininganga Mr. Test wena agenda okutraininga abaana batrainees nga mbawo ensawo 2 za bumonde kuwaata n'awaata obumonde lunaku lulamba enkya tadda wayita weeks 2 ate banange nyamba nkomewo nkole ate nga ofailinze the interviews obutagumiikiriza obutalemerako ebyo byebityo. So as we almost conclude our show, what are those challenges that you've gone through okusoomoozebwa ng'ovudde ku Tanzania obutungulu kusoomoozebwa ki koyiseemu gwe naye ng'ate walemerako n'ogamba kanemereko paka we naafuna kyenjagala nti watandikako ku kyalaani wakola ekyalaani waliko mu katale wakola ku bintu ebyenjawulo nga tonafuuka chef tonatuuka wano. What are those challenges you've gone through as a chef? Challenges empiseemu mpitirivu naddala manyi challenges ziringanga 1000 sobola zikwatulira zonna. Ekisookera ddala abaana abasinga bagamba musaala ze safa ku musaala naye challenges zetusanga ze working environments omuli ba bosses omuli ba managers omuli ba supervisors n'abakozi bennyini. It's a big challenge to most people. Bw'oba tolina kugumiikiriza tosobola kumalako nabo. So the people we work with bakyasinze okubeera the biggest challenge. Oli ayinza okutuuza naga oyo nno tojja malako naye naye gwe n'oguma n'olemerako kuba omanye ekyakuleeta mu mutima n'oguma ebisigadde byangu naye singa omanyira abantu b'oli nabo like your basic challenges oba osobola kumalako. What is that other challenge? The other challenge, bullying. Nebyo gye biri. Yeah. Bullying batya. Oyinza ogenda mu company emu like na company gye nagendako basooka ne bampa ssente nnyingi. Bwe bampa ssente nnyingi ne batandika okuntiizinga nga baagala kunzija mu kifo ekyo naye nalemerako nanywerera ddala n'ogamba zino zinasabye nze zino zinasabye okitegeera olwo boosi wamusisinkanye ne mwogera boosi ye alyoke n'agamba gwe kola ne mwogera ku ssente zo ne mukkaanya netukkaanya ate n'ogenda mu bakozi ne batandika ne bamera akaki ne bamera akasajja kati olowooza ki ekivuddeko okuba nti abakozi abamu awo wennyini bamera obusajja nti waliyo omukozi omupya ayingidde mu kampani so si bubi mu bulungi nti ono alina kyagenda okwongera ku kampani naye ate bano abakadde basanzeewo bamera nnyo obusajja kiki ekyo kireetera ekyo nti nze ngenze wa bosi kati nga gwe wagende wa bosi nakubuulira nti zino sente n'omugamba zino sente zenjagala nakugamba kale tugenda kuwa zino bwe ziti ne mukkaanya bano b'osanzeewo despite the fact nti babadde bafuna essente entono
ne batandika okubuulinga ne batandika okuyomba olowooza kiva ku ki? What is the problem with this? Abakozi abasinga abakadde bagiyita ggume in simple terms. Bali big headed. Twasangwawo tetuvaawo. Balina that mind. Tebaagala kuyiga. Number one. Bo kye bamanyi kyekyo. Tebabawa kirowoozo. Balookingiraawo. So bosi aba asazeewo aleeta omuntu abasingako kibayisa bubi. Ate nga luusi singa yakwatibwa katugeze nga nze nga wendi ku mambo. Singa ngamba nti kati abaana bendi nabo bafollowing ekyenjagala. Nyinza okuvaawo enkya. Why would my boss replace me? Ate nga one of the people was around me. Yakiyiga. Definitely aba akwatako omu ku bo nagamba wayi jangu otule mu kifo kya kalungi. Anti bagamba nti mwe abapya mubeera n'engezigezi ku mirimu. Nti bw'obozze oleese olugezigezi lwo. So nga ate abamu bayinza okiraba nti munnanga amanyi leka ayongeremuuko ku bizinensi. So luba lugezigezi oba kaba kasajja k'abaana abakadde nga tebaagala omuntu amanyi nnyo? Kaba kasajja k'abakadde. Teruba lugezigezi. Like always, new face, new changes. I know. Oli ajja sina lugezigezi lwakuba bo balina that back mind. Kya oyazze. Agenda tukyankala Lucy bayire ekisinza okusuula. Bagenda tujjako emirimu gyaffe. Gye kibe bayibeeramu. Ate nga Lucy it's not your intention. Ozebba correctinga. So obuzibu buli kuba n'abakadde. Abakadde beetereze abakozi mwena munange. Kalungi omuwulirako byeti mwetereze we mubanga mulina akasada ku mutima nti changes empyaka oba okukyusibwa okuyaka okuba kuleeteyibwa kuba kwa bulungi kwongera ku company eyongeremu empiya ate setodi neeyongera mu company weno omukairo daba ngofuna akapiyaako akasinga kwawo so onsanyusiza bamera akasajja teri agenda bajja ku mulimu kale ketuddeko ku achievements. What are some of the achievements that you've made? The achievements ze nyingi ekisookera ddala somesezza muto wange paka ku university. Ooh, that's great. Ndabiriddeko bazadde bange. Amina. And they are so proud of me. I've mentored many. Someseza abantu bangi. Nange ogenda kunsomesa? Bangi. In fact, if I may say, someseza 40% so far. And my coverage, at least I want to make it to 100. That's good. Benga nza akyasinza okusomesa nga sina somero naye nga nsomesa hand in hand. Olowooza olinayo ku kirowoozo ekyokubeera n'essomero osomesa abantu bano ebyeffumbiro newakubadde nti kati tukirina olowooza what is your mission? My mission is to have a school, to have my own culinary school. That's in future time. Hey, in how many years time? Omanyi kati ebintu biwa obudde budduka ku speed. Ensi egenda ku speed. 5 years from now. Okay. Yeah. Because I'm very happy, by the way. Nowadays, ndi awo nga ndi best chef of the year. Nominees high school awards. Hey. Aya kale kalungi awadi tujja gikima babiri. Omukyalo ojja mulekako ewaka. Nkuwerekereko okwo bagaye nti ewaye azine kano kapote bukale ke tugende. Kati nga tuvudde ku ebyo achievements ezo osomeseza. Other achievements you've traveled thoto tongambye? Tutambudde amawanga. Malirayo. Mbaddeko e Kuwait. Mbaddeko e Dubai. Because Tanzania, of cooking? Because of cooking. E Tanzania. Mbaddeko Zambia. Zambia when asinzira okudda Kampala e Uganda. Sawa zino. Oli mukapiya. So what is this saying egamba nti abasajja abamanyi okufumba muba n'engezigezi nti ate musosola muboola nti oba ofunye omukyala lwakufumbidde nebitawooma ekifo ky'omutereeza nti munange wano kola bwoti gw'osuubira okuba nti engeri gyali omukyala alina okukola bulungi. Ekireetera abantu abo okukola bwe batyo
tebamatira kye balina. Nze nga nze namatira n'ensiima kye nnina. Oba kirungi oba kibi, I will definitely be grateful for that. Kyasobodde kiringa nga nze era bwe mba ndi mu kiyungu nga nsobodde okukolera kajuice ako kensobodde, I can't go beyond that mile. So byebyo ebireetera abantu obutasiima. Nga kuzaako emabega katono, obuyonjo kintu kikulu nnyo naddala mu bizinesi ey'okufumba. Naye tulabye nti tulina bannaffe bano abatundira wansi eyo, abatundirako mu paaka, abatundira ku mbalaza, abatundira wa ne wa, naye ng'ate abantu bambi balya emmere olw'ensonga nti emmere yaabwe ya layisi. Omuntu omufumbi w'emmere, kiki kye wandimugambye ku kintu eky'obuyonjo naddala ku mmere? Tuleme okuba nga ate tugamba banaye esowaani ogireese erina amazzi, ate gundi egudde, enswera zigudde mu mmere, kino nakiri. Oyogedde ku buyonjo, ndi omu ku abo abalwanyisa obuyonjo mu Uganda naddala mu bafumbi. Nga tulina association yaffe ekwatagana ku bafumbi. Otugenda ku hazard, that is a hazard, sijja gimalayo. Kikwatagana ku buyonjo, emmere weetandikira okufuluma paka ku personal hygiene. Olabisa otya nga ggwe nga tonaba kufumba mmere, esawani gy'osaavingiddeko eri etya, emmere gy'ofulumya eri etya, w'ogenda okusaavingira guest wali watya, nga tofa ku ssente yokka nti kasanze nnyingiza. No, olina okukonsidaringa ebintu bitaano. Emmere gy'osaavinga, w'osaavingira, w'ogifumbidde, ky'osaavingidde, ky'ofumbisizza. Ebyo singa obimasteringa, n'enswera tojja gisanga mu mmere, n'akaviiri tojja kasanga mu mmere. Omuntu singa mbeera bwentu ekuga nti eno jaketi ngikumye emyaka kati 3 okikiriza ng'ekyali ya white, ate nga nkola ekyali mpya, nze njiraba mpya. Buyonjo kiva mu buyonjo bw'omuntu, nti gwe owoogamba nti kambeere muyonjo. Everything about you has to be clean and smart, regardless of the working area. Kale, ketumalirize programu yaffe nga Kalungi agenda tubuulira omuntu ayagala okola business ya restaurant, ayagala okuba omufumbi, biki bye yeetaaga, kiki kyalina okukola waba wakola business eno, oba waba wakuba mufumbi, bw'oba oyagala okubeera chef, kiki kyolina okukola, era nga bw'owa omuvubuka ali eyo ayagala okubeera nga ggwe nti naye agenda tambula amawanga naye nga kiva mu kufumba, omuwa amagezi kiki kyalina okukola na biki ebirala ebiteekeddwa okukolebwa. Bw'oba okyuzinga kola restaurant, katugeze okukola business yonna, kisooke kive mu mutima gwo. Business yonna gy'owulira nti gy'oyagala okukola kive mu mutima gwo. Let someone not advise you nti kola business bw'eti nga gwe tokirina mu mutima. Ekyokulaba oba onoonya business, be with enough capital. Capital sigamba nti obeera n'obukadde 8 oba obukadde 10 okola business, no. N'emitwalo 5 gakola business. Ekyokulala, location. Bantu b'osaavinga bali batya, location mwoli wali watya. Ova ku ekyo ekintu ekyokusatu, are you going to be consistent about your business? Are you going to be productive and active when there is a call? What is your duration? Then employees, how are you going to be friendly to your employees? The happier the employee, the bigger the business. Mu kiseera kino tuli mu ifumbiro erya Mambo Restaurant, mwebalijja okuba nga batulaga ebintu eby'endawulo, emmere ebika eby'endawulo bye bafumba wano mu Mambo Restaurant, era nga negayitibwako omwami Salima Hashim okuva e Kamuli. Abe Kamuli ajja bagamudaga ate abalamusaako kusanga era okubona se kale mama tubone ebintu bingi eby'endawulo wano. Biki iwe byosinga okukola obulungi? Kino kifumba mu kyero oba eroidi nga kifumba mu kyero. Eno bajeta stima kyocha ono piraawo muteta kwocha. Kino kyocha pizza, nkoko,
mamba kyokya byenanda bintu bingi small purpose kikola bingi era saadino mulimu enkoko kiboine mukinjalya ku kifiki kyoba oyenda kyoba okasangemeko osobola okuba isima talijawulira bubi isima bubampaire ku kano ate singe ku mbone. Oh, this is baked. Okay, kambone. Eddie, iwe osinga akola ki wano mu restaurant eno kiki kyosinga okukola kati byofumba? Oba ofumba mu restaurant olina okuba ng'omanya ebintu bingi naye wabawo ekintu kyoyinza okugamba nti okiteekako nnyo amaanyi like ng'oyagala kipromotinga kibeere nga kyamaanyi era tusobola okukola pizza n'ebintu bingi naye pizza ate tuzikolera ddala nga z'amaanyi. Katugenda teekako mixed meat wakati yafuuse beef takyali mixed meat. Batuba tumaliza tugenda kufuna zino vegetables zaffe tuziteekeko kusandali yaffe tukikola abo tinga nkikola agenda twali dakiika 7 minutes ng'eyidde tukisetinga wano 7 minutes pizza yejja kuba efuluma. Kalungi ayogere ku bintu eby'endawulo olunaku olwaleero ayogere okuba ni consistency okulemerako yayogera nabo abayaka ababa batwegaiseeko mu bizinensi obutamera kasaada muna watandika kubada gunugu nti lwaki baleese ono ye banange ife titumala bano baba baleese kwongera ku bizinensi eyo esobola okuba ng'ate eba ya mutindo ino nti olw'ensonga nti oluusi weyagananga balina kye bakusingako so tukolagane n'abantu abatwegaitako mu bizinensi daife tusobole munange okutumbula bizinensi so tuleme kubakyawa iwali ku bizinensi ey'okufumba iwali mu katale iwali ku mu taxi iwali ku wa bodaboda imwe abali mu radio abali mu TV mukolagana ino n'abantu bano ate ababa begaiseeko munange nti muntu buli waide omuyaka wabawo ekiyaka ekikyuka n'ekiyaka ekyeyongera mu bizinensi eyo otakoba oti nze ndikawo kayira kasangwawo era ezira kuntolawo neyo olunaku olwaleero bye tusinza okuba nga ate tugemako olunaku olwaleero mbere n'omwami Kalungi Godfrey Emmanuel mwete Emmanuel nigwembe nayo olunaku olwaleero nga tubisa mu ngeri gy'olina okuba nga okolamu emirimu gyo ku Facebook osobola okunfuna Rosandra Nabagala ate nga wali ku Twitter Nabagala Sandy ate nga iwayenda okuba Instagram of course Rosandra Nabagala. Baba TV we stream live Baba Television Uganda Facebook Baba Television YouTube ni Baba TV ku Twitter obenga otufuna bulambalamba ku kamera mbaye n'omwami Shafik omulalati mwene Kaviri Kenegomba ate nga ni producer wange abaire kiri mutu Isima tidi kikyekyo ekiri mwitu ayenga ate nigwembe nayo olunaku olwaleero musule bulungi mweraba ketubone ate Love Bench kyekoba.